Baniriza ako nnyonyi ni ddala linnya lyange nze Ssonko Muhammad. Tukomyewo okujja okulambula ku maama wa Lady Grace. Lady Grace yali mukwano gwaffe nnyo, yali muyimbi, yafuna accident gye buvuddeko n'omuyimbi ali Mpalo Nadi, ng'ali ne management ye n'abalala banne be yali nabo naye okusinga bweyogera kwa Limpa. Nakati akyanyiga ebiwundu tanaba kuddamu kubeera ng'ayimirira. Naye maama wa Lady Grace gutuzze okulaba ng'ate tubuuzaako naye ate we tujjidde ng'ebyembi taata wa Lady Grace kuba Grace we yafiira maama ne taata we baali bakyali balamu n'ate taata we naye yafudde. Maama oli mu mbeera ki? Bukyanga oyawukana ne muwala wo nti yafa. Ekikulu era embeera teyandibadde nnungi yadde n'akatono kubanga naye omwana yandi nnyo ku birowoozo nnyo. Bombe omuntu ng'aba afudde olwo abantu abasuubiza tujja kuyamba ku maama kino abadde alese ennyumba njagi zimbanyimalirize ngenda kuweerera abaana paka we banaakoowa okusoma ebyokulya bigenda bba biki n'ebirala bwe biti bino obisanze otya abantu bazimu ne bakubira kasimu batugeza kutuukiriza twalina abawuuma nabo balina bye boyogera byojjukira titujayambako wano Grace yali muyimbi wuuma oba alina kapasente kafunayo emabega gy'obudde kuba byonna nja kwerabira. Kati ogambye abayimbi ebyokweyama ebyaki biki biki nze bukyanga nfiirwa abayimbi abajja wano okunnambulako ng'okuziika kuwedde bali aba babiri Musiitwa nani Tone Mugalu bawa wano mukono Musiitwa ne Tone Mugalu bokka sina muyimbi mulala gwe nalaba yazze kunnambulako. Waliwo omuntu ayinza olemerwa okujja okulambulako naye akasimu ngaako n'obalyawo ka meseji nga kazze nti kati ngaakuba kaki wotezze kunnambulako ojjukire kuba simu sina muntu yali ankubidde esimu nga ngamba nti oba oli otya mpoza emikwano egyange enganze ekyo gyenkubira. Oyina abantu maama bojjukirako n'ogamba nti gundi yali atugambye bannaye akasawo kakawunga okuziika kuwedde naye mumuziyukiririzeeko. Nsobola okuba nga nange mbajjukira naye saagala nnyo kweteeka mu buyinike ennyo bwentyo mbe nga ninga alomba obulombi ekyo kyonna kigaana. Ndi mugagga mutima ne bwe mba nina ne mba sirina sisobola kuba nga nkunuukiriza oli kiswaza nnyo kuwulira oli ayinza okugamba onaŋŋamba mbeera obubi muyita ntya. Nze nina okumumalira ebizibu bye sirina sijja kulima nti waliwo yali ayambye ekintu kyonna.